Twempugwe Masaka eyakuguse mu ngeri entuufu eyokutandika emmeresezo Emmanuel Waswa naye nga yavudde Masaka mu bukugu bwe bumu ne Talimwa Ibrahim okuva e Mutungo eyafunye obukugu mu kutabula kawa abantu gwe banywa mu ngeri ez'enjawulo bebamu ku bavubuka 13 abasoso okuganyulwa mu nteekateeka eyokusomesa abavubuka okuganyulwa mu kirime eky'emmwanyi era baliko bye boolesezza. Tomo guno nayiga na we twafuna omusomo nakugubwa nakugulibwa mu nasale bed ne mother garden nemba nga ndi muntu atunda emmwanyi zino era azikola era nga twebaza nnyo ekitongole ekya bukadeefu ne KDS olw'okututegekera emisomo egyo. Sonza omulimu gwange gwa kufumba kawa na kutabula bika bya kawa ebyenjawulo omulizi black coffee, cappuccino, latte, mocha. Nakuguka mu kusubula emmwanyi n'okusekula kawa era nga kawa ono gwe tukola emmwanyi tuzigula ku bakyala. Nga fetu atekebwawo okusubula emmwanyi ku balimi okuva mu masaza ag'enjawulo aga Buganda. Ati nga guno omulembe gwaffe wetuvaayo nga tufunye guno omukisa omulungi nga bagenda tusomesa bakitendeke ate batuyambeko okulaba nga biteekateeka emisiri gy'emmwanyi maka gaffe. Njagala ntuwa omukisa guno okubakubiriza mwenna gye muli omukisa gujjira yaba yeetegese. Bano be bali mu nteekateeka y'okusomesa abavubuka abawerera ddala 35 okufuna obukugu obw'enjawulo ku kirime eky'emmwanyi eyatumiddwa Coffee for Decent Youth Employment Project aba Kampala Domestic Store Limited mwe bayingiridde Omukago n'Obwakabaka obwa Buganda. Katugezaako okubasomesa okubeera abagumiikiriza nti mu myaka 2 omuntu aba asimbye emmwanyi ye asobola ginoga n'afunamu ssente ezisinga kwezi zavuga mu boda. Kuba katwetwogerera wano ekiro y'emmwanyi eyakasekati eri ku nusu kasanvu bitaano. Martin Maku okuva mu Private Sector Foundation ategezeza nti akawumbi kamu n'obukadde 6 ze zisoose okusibwa mu nteekateeka eno okulaba nga abavubuka bafuna okusomesebwa. The key factors for production is land, labor, finance and entrepreneurship. We are grateful that the kingdom has committed to provide land. Omukago guno omumyuka soka owakatikiro owekiti wa Haji Professor Tua Kawasi Kigongo yagukakasizza era owekiti wa Haji Miss Kakomo Minister Mbezo w'ebyobulimi n'ebyobusuubuzi n'omukungu Robert Mugenyi Musenze senkulu wa Bukadef bebataddeko omukono ku lwa Buganda ate John Kimuli owa Kampala Domestic Store Limited ne Martin Maku ne batekako emikono ku lwa Bannamikago. Tunoonya engeri gye tutumbula okulima emmwanyi mu Buganda. Ssaabasajja atugamba abalina emmwanyi bazirongoose, abatalina batandikeko. Ekigendererwa ekikulu kwe kuteekateeka abavubuka basobole okwetandikira emirimu egyabwe. Oweekitiibwa Kawaase ategeezezza nti Obwakabaka bulina okugenda mu maaso era y'ensonga lwaki abavubuka basosowazibwa mu nteekateeka zonna kubanga be bagenda okutwala eggwanga Buganda mu maaso. Oleese buli ky'oleeta ku mmeeza ky'oyanjula tukubuuza abavubuka obasoosowazza otya. Buli ministry muzo okolagana n'Obwakabaka bwa Buganda tubawo obweyamu kiba okolagana naffe project ezaffe tezijja kubanga ziri ze tulaba mu kibuga. Project oginoonya ogiraba ku nzigi za motoka very big cars ng'olubagiwandiseeko bagiwandiseeko project erinnya lya project oliraba naye nga bw'ogenda ku ground project okikola ki togiraba. Owekitiibwa Haji Professor Tua Kawasi Kigongo asinzidde ku mukolo guno n'alabula abavubuka ku nsimbi ez'obwereere zebayayanira ensangi zino nti si za bwereere. Ate batulaze bulungi nnyo nti otandikira eno mu kugirima era namwe mwalaba mu kuteekateeka banaagirima batya, baabo bagisuubula, bagisunsula, bagisiika batya, akatale kali luddawa, kaakano mu Bulange mwategedde ne buuma bubwo we buli kaakati. Munaalemwa mutya sejjengo okujja mu bwavu. Bw'ono oyagala okuva mu bwavu nga tokozesezza mikono gyo, oyinza okufuka omubbi, oyinza okutandika okulindirira ensimbi ez'obwereere teziriiyo. Tebakulimbanga. Enteekateeka eno etandikidde mu masaza 7 okuli Buddu, Singo, Mawokota n'amasaza amalala era ng'omukolo guno gubadde ku mbuga enkulu wano Bulange Mmengo nga gwetabiddwako abeebitibwa n'abakungu ab'enjawulo okubadde omukubiriza w'olukiiko lwa Buganda oweekitiibwa Patrick Luwaga Mugumbule, Minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuzaamu oweekitiibwa Henry Kiberuse Kabembe, abakulira ebitongole by'Obwakabaka, ssentebe wa Buganda Youth Council Ssejjengo Baker, enteekateeka eno mwegwa n'abantu abalala. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika. Omulabirizi oweruwera agenda okuwummula kitaffe mu Katonda eri daddy Kironde.